Nzizza ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Ssegawa Mureshi. Mbadde nsaba mumpeyo eddakiika zammwe. Tusobole okuba nga twekkaanya emboozi eno. Tumanye abaana biki bye bayitamu ku ssomero. Ate abalala biki bye bakola nga bafulumya amasomero gye babeera basindikiddwa okusoma. Gwe wenna yali alinnyeko mu kibiina, yali asomeddeko mu ssomero. Kansuubire nti w'onaalaba emboozi eno, ojja kussaayo nnyo omwoyo okuyiga n'okumanya butya bw'olina otangiramu omwana wo atuuse mu matendekero aga waggulu. Nabwe kityo, omwenge bye bimu ku bisanyusa abadigize bye basinga okwettanira. Abamu bagunywa lwa kinyumu, abalala beekwasa nti kubamalako stress, ate abamu ne bagamba nti wayiwayo ku mutima akolera ddala kw'ossa n'okwogiwaza obwongo. Abaffe, bino byonna byonna bituufu? Era egimu ku mikwano gyaffe osanga oli n'akugamba nti nze okkuwa ssente at least ko nkuguliramu eccupa ya bbiya. Sigaba ssente mwana, nze ngaba bbiya. Mu biseera we twasomeranga, abayizi bayambalanga empale ezibagweno wansi mu maviivi oba kye twandiyise balance. Nonno ng'ola ajambadde alabira ddala ng'alidde ensangi zino kye bandiyise eswaga. Era n'alabira ddala ng'abawala bonna na buli kiisi muntu amutunulako amulabira ddala nti anyumye, era nga naye akikakasiza ddala nti ye waakabi ku ssomero eryo. Mu kitundu gye twatambulidde, abo bonna b'olaba baali baana ba masomero, ate abamu bakyali baana ba masomero. Mwattu bw'otumya design ze beesaze, engoye ze bambadde, era kuliko okumya amaaso n'ogamba nti ensi wagyeraga. Ovanga ku muntu asibye ekikopo mu bulago, asibye ekikopo mu mpale, akutte binika wamu n'ebirala nga ye alaba nti gwe musono oguliko. Mwattu, ensi eno gyetulaza. Ebintu eby'obuseegu kw'ossa n'ebyo ebyesittaza nga biyita mu bigambo kw'ossa n'ennyambala, eno mwattu byabadde butoola ne bano abayizi. Bw'otunuulira omwana oyo ayambadde n'ekiyandifudde nga bbaaji ye ke kapiira akaagala mpitawa, era ye alabira ddala takiyinamu buzibu okuba n'akapiira ako, era alagira ddala nti ssaawa yonna okwerinda si buti. Si nti kwerinda bagenda kujja muyoola aido oba kumukuba oba kumusiba, wabula nze naawe ffenna tuli bantu bakulu osobola okumanya ki kye yeerinda. Mba ntegeeza, beerinda obulwadde buno obwa siriimu, naye omuntu nga bagenda ku ssomero ki ekikwambaza akapiira era ki ekikutwaza obupiira ku ssomero? Sijja kuwaawo nnyo nga ndokopya, njagala nkweragireko ku design ez'enjawulo naawe olabe omanye ki kye ndi mu kwogerako, omanye ki ekiri mu kundaajanya nga nnyinnyonnyola. Ani akuba ekifaananyi? Njagala n'ekifaananyi omumaliriza. Soko jo tete wala. Soko jo tete wala. Soko jo tete wala.
Oyinza okwebuuza, abaana bano eno basoma ddi ku bitabo byabwe? Mwattu endongo ne weebeera eggunda, abantu obeera beeyisa bo tekibagaana kukkalira wansi, tekibagaana kutuula ku butanda, abawala kossa n'abaana ab'obulenzi ne beesomera ku bitabo nga bw'olabaawo. Era nga we kyali nga mu masomero, ssaawa ya break bw'eba etuuse oba kye twandiyise ekyenkya, abaana wano eno bajjanga ne basimba layini, naye amasomero agamu galina enteekateeka ze gaakolanga ng'abaana tebalina kkola nsasagge oba tebalina kweyisa mu ngeri etasaanidde. Naye bano eno kasita ababagambye nti essaawa ya kunywa buugi wano we baakubidde embeekuulo, atamanyi mbeekuulo kwe kuleekaana, kwe kuleekaanira waggulu nga buli omu ayogera ekitasaanidde oba ekitagasa. Naye nga weebuuza ki ekibaleekaanya, babadde baagala kwefunira ku buugi oba ekyokunywa. Ekyokunywa babadde bakigabirako akagaati saakalamba, wabula buno bumwana akaaba nga bakasazeemu emirundi ebiri. Bano kye kyabadde ekyokulya, era tulabako abalala nga be ekyokulya kino eno kyabatambulidde nnyo, nga kuliko enguuli, nga kuliko omwenge, nga kuliko buli kika kya bbiya.
tulabako abalala nga b'ekyokulya kino eno kyabatambulidde nnyo nga kuliko enguuli, nga kuliko omwenge, nga kuliko buli kika kya bbiya, oli n'alya kagaati nga wanywa ku mwenge. Naye nga mwattu akulaga nti yandiyagadde n'okugattamu obuugi. Effujjo lingi eryafumbekedde eno. Wano n'abaana ab'obulenzi ndowooza bali beegomba dda ennyambala y'abaana ab'obuwala. Era tubalaba ng'abamu bambadde sikaati. Nono sikaati zino eno zambalibwa abaana ab'obuwala. Naye abaana ab'obulenzi mwattu baazambadde ate ne balabira ddala nti banyumye okusinga bannaabwe ab'obuwala. Njagala okkalire weetegereze tumanye kiki ekigenda mu maaso n'ekibeera mu ndowooza z'abaana b'amasomero. Kati awo n'agamba nti abaana abasaba abaana abasomi ng'era nkimanyi gwanyumirwa oba agoberera emboozi eno. Oyinza okwebuuza ate bba abaana ab'obuwala nga tetubalabako. Mwattu, bano nabo tebaalutumiddwa mwana. Baabaddeyo ate nga basanyufu nnyo. Nonno mu ssomero wataali nga baana bawala. Abalenzi tebalinanga nsonga lwaki bakola ebintu ebyamalala, ebyeswaga kosa n'ebyesittaza. Era bano eno bwe weetegereza obulungi ku butanda kati tujja kumanya kana akatanda kali mu ddoomu ey'abaana ab'obuwala oba kali mu ddoomu ey'abaana ab'obulenzi. Naye kye mmanyi nti ku bano bonna bonna nga w'obalaba awo tekuliiko nti ono mwannyinaze w'ono oba ono mwannyoko. Ebyo tebiriiwo. Kati nze naawe osobola okusalawo bwe babeera bamalirizza okusoma ebitabo nga w'obalaba okusinziira ku nnyambala Black Beauty oyo gy'ayambadde kiyinza kuggwera wa. Okusobola okutwaliriza obudde, bano babadde bazannya omuzannyo era nga b'olaba awo oyo gwe bayita pool table. Naye omuntu amuzannya omulaba ennyambala gy'ayambadde, mwattu w'omutunuulira ng'obadde tukimanyi nti student, oyinza okuseka n'ogwa n'eri oba sekyo n'ofa enseko. Ne bw'oba tewayise na mubeezi, ebigambo byo bye bikweyimirira. Endowooza yo eri omuntu oyo yekweyimirira. Wano tulina be tulaba mu bufunda, bano ndowooza bo tebasobodde kuyita na baagalwa baabwe, ate n'abaana ab'obuwala nga nabo tebayise na babeezi. Wano basazeewo beekulemu omulimu. Buli muntu alina ebigambo era asobola okwennyonnyolako, era ng'alina munne gw'afunza oba gw'agwikiriza n'amunnyonnyola ensonga ze. Bw'okkiririza mu nsonga ze z'akunnyonnyodde, era ndowooza ng'ewalabye nti bbaaji zaabwe bupiira, awo musobola okufiirawo ddala. Kale gw'atamanyi kibeera mu kadanke, gw'atamanyi kibeera mu munyego, njagala nkuwemu obudde weetegereze. Abaana ab'essomero omunyigo gwabwe bagufunamu ki? Bagukola batya? Era gwayeezinga oba gwe atayitako mu ssomero? Njagala weetegereze olabe biki ebibeerayo. Naawe yaliyitamu naye nga bino tewabikolako, manya nti gyebere.
Abayizi baneeno bongerera ddala okukola ebintu ebimalako stress. Bongera okukola ebintu ebibabuzaabuza bonga bo mu biseera byabwe eby'eddembe. Wano tulabira ddala amazina kye twandiyise dance competitions. Bw'oba togonda magumba, bw'oba weetya odda ku bbali, ate munnammwe n'asobola okubalagako kikyalina. Jukira nti kye twalabye bwabadde buugi era obw'okubuleeke gwonna eyali asomyeko lyabaddeko mu nassale, otegeera nti wabeerawo buleeke ate ne wabeerawo ne lunch. Kati baneeno abamu beetegekera lunch era nga tulaba omwami oyo yabadde ayiseewo ne capati ye, naye olw'okuba nti abalala tebalina, bo basobodde okuba nga bakola omulimu gw'okusabiriza basobole okuba nga bagabanira wamu, naye nga ne nnyini kyokulya alaga si mwetegefu kugabana na banne. Ng'oggyeeko okuzina amazina ga bulijjo, wano nno n'abaana ab'obuwala kw'ossa n'abaana ab'obulenzi owatali kwetiitiira baagenze maaso n'okunyiga omunyigo. Abamanyi amazina g'omunyigo n'abo abatagawulirangako, njagala weetegereze omanye omunyigo kye ki.
Mwattu, oyinza okwebuuza lino somero ki okutali musomesa. N'abasomesa baabaddewo, newankubadde nti era mu masomero, abasomesa tebatera kweyolekera nnyo wali baana. Babeerayo mu kasirise naye tulina gwe twagwikirizaako omwami oyo. Era wano eno, ekyaggaddewo omukolo guno eno, be bayimbi kw'ossa ne ba Queen Dancer baabwe. Ba Queen Dancer batera kubeera baana ab'obuwala. Naye bano eno mwabaddemu n'ab'obulenzi. Kati kye tujja okuyita ba Queen ne King Dancer baabwe. Era oluvannyuma omukolo ne tuba nga tugukomekkereza. Kale, mu mboozi eno, tetulina ssomero lyonna lyonna lye tunokoddeyo nti lino oba lino lye likola emize bwe gityo. Naye abaana bano eno baali mu kye tubayita back to school, nga bakulaga engeri abaana gye beeyisaamu singa babeera bagyemu uniform nga bazze mu mabaala nga bazze mu club. Era tolowooza nti nno tuyina essomero lyonna lyonna lye tutagetinze oba tuyina abantu ssekinnombe tutagetinze, naye twagadde tukulage abaana biki bye bakola mu masomero, abaana biki bye bayitamu. Era gwe tomulaba mu uniform n'ogamba nti omwana agenze kusoma, mu mutwe gwe ne mu ndowooza ye aba alowooza ebintu biyitirivu nnyo okukola, naye olw'okuba nti abeera ku ssomero ne kimulemesa okukola ky'ateekeddwa okukola. Era bw'omugwikirizanga yonna gy'omugwikiriza lema kumwefasa agamba nti ono student, wabula gyegyo emize gye bakola byebyo ebintu bye bayitamu, si bonna wabula abo era abali mu ttuluba bwe lityo, abo abadigize ebyo bye basinga okukola. Kale emboozi weeba ekunyumidde, osobola okukomentinga, osobola okusharinga, ate naawe gwe wenna wenna ali eyo ayandiyagadde okujjanjabibwa endwadde zino wammanga: obulwadde obwa ulcers, pressure, omugejjo nga wandiyagadde okusala mu size, asukaali, abaami ng'amaanyi matono, kw'ossa nammwe abantu nga mukuliridde emyaka ng'ogamba nze amagumba gannuma, simanyi lwaki buli lwe nsituka amagumba geemeketa. Ojayita ku 0 7 0 9 6
kagamunana atano mobili osobola okubanga wefunira eddagala eri kujanjaba obulwadde obwo. Nze Sega wa Murishid, musibe bulungi.